Ebula eddakiika mbale okubeera nga tutuuka ku ssaawa 9 ogw'okumakya oba Omunnayuganda omwayinza okuziyita ez'ekiro. Tuli ku Entebbe International Airport era embeera nga woogiraba bwetuwa ekyafaananyi Abannayuganda bafuluma, Abannayuganda bayingira. Naye nga ku mulundi guno tusemberedde obudde Minisita Henry Okello Oryem bwe yatutegeezezza nti omukulu Fred Lumbuye agenda kubeera nga addizibwa mu ggwanga Uganda ssaako n'Abannayuganda abalala abagambibwa okuba nti ensonga z'empapula zaabwe zaali zibuusibwabuusibwa era nga balina okuddizibwa ewaka. Tutunuulidde okulaba embeera eno engeri gy'egenda okufaananamu. Security yeeri tight mu bifaananyi nga woolaba, kwegamba enteekateeka yonna yonna kuba sofa ekifaananyi kye tukyalaba tulabira ddala nti baali banga bano bakomezebwawo olunaku lwaleero. Twategeezeddwa nti bagenda kuba nga ate bakozesa ekika ky'ennyonyi eya Turkish Airline era nga tulindiridde embeera yonna sofa ekyalaga nti ebula eddakiika ntono ennyonyi eyo okubeera nga ate etuuka ku kisaawe wano we tuli. Sinakindi okuba nti yatuuse dda naye nga ebifaananyi byaffe bikyatambula okulaba nti ate tuli in position okubatuusaako embeera eyo yonna yonna. Mu mbeera bw'etyo njagala okubeera nga mbategeeza nti ffe nga Kafton Music lujja nga tukikuttemu buli kimu ogenda kubeera nga ate okimanya. Sofa tetunnabeera ku kifaananyi kyonna kye tufuna eky'Abannayuganda ababoogerwako okuli Fred Lumbuye, naye nga kye mmanyi nti nga tusinziira ku kisaawe wano tugenda kubeera nga ate ensonga zonna tuzibatusaako bulungi nnyo. Naye nga munzikirize essaawa eno yennyini mbeere nga ate mbalaga ekifaananyi kya Turkish Airline akaseera kano kennyini eri mu kulandinga ku kisaawe. Tulabe ate baani abali mu kubeera nga ate bava mu nnyonyi eno. N'olw'embeera eyo katono nnyo musooke mufune ekifaananyi kino aye tubeere nga tukomawo tutemeteme ensonga. Entebbe International Airport we tuli, nze Lujja ne ttiimu yange we tuli okulaba nga ate ensonga zino zonna zibatuukako. Twabasuubiza nti mu mbeera bw'eti tulibeerangawo okulaba nti mulindiridde okumanya era naffe we tuli okulaba nga tubategeeza. Kati nno lwaki tosubscribinga, lwaki toyongera okutegeeza mukwano gwo nti omukutu guli gumu makyazi bakola bangi nnyo. Musooke mufune ekifaananyi kino ekyamangu ate tubeere nga tukomawo twongera okubeera nga tubategeeza ensonga nga bwe zitambula no ku kisaawe Entebbe.
ekituufu kiri nti Abannayuganda bo bakomyewo essaawa zino zennyini ezayogeddwako Minisita Henry Okello Oryem, naye nga so far kye tutannakonfaminga nti n'omukulu Fred Lumbuye mwali mu abo abakomyewo, naye olw'embeera olw'ebifaananyi so far bye tufuna naawe osobola okusigala nga okyabyerabirako, ng'ate bwe twongera okubeera nga tunoonyereza nga bwe twebuuzabuuza wano we tuli, ate era si nakindi nga tulindirira abakulu bekikwatako okwongera okubeera nga tebalambika eri eggwanga ku mbeera eyo. Kifaananye nti Abannayuganda bangi nnyo beetaaga okumanya ensonga lwaki naffe amakya g'olunaku lwaleero we tuli okulaba nga tubatuusaako ensonga zonna zonna nga we zitambula, naye nga kyenjagala okwongera okubategeeza nti bo Abannayuganda abayogeddwako okukomawo ku ssaawa zino nga we zifaanana bo bakomyewo, naye nga tetunnayongera tetunnakonfaminga nti omu ku abo Bannayuganda ayogerwako ennyo Fred Lumbuye nti akomeddewo mu bano, naye ng'ensonga nga tuzikutteko ku mukutu guno kumanya nti ensonga zino ogenda kuba nga oyongera otutegeera. Kyenkugamba era kyennyongera okuba nga nsimbako essira mu kaseera we kati nti subscribinga, sharinga, commentinga ku vidiyo eno, naye ng'ate era nkusuubiza nti lindirira bingi nnyo ebigenda okubeera ng'ate bisukka ne ku kyolaba kati. Bangi nnyo muwumuddemu, naye manyi nti wooza okukira tandikira awo nnyini mu mbeera nti oba tokifunye wano ogenda kukifuna wa. Ffe twewaayo okulaba ng'ate tubaweereza. Subscribinga muganda wange, sharinga muganda wange, commentinga muganda wange. Genda ne ku Facebook kuliko page mpya abagiyita Lujja live ku Facebook. Gendako nako likinge Facebook page eyo, onsindikira akamessage tunyumyemu, ate era n'ensonga ezisingawo tugenda kuba nga tetuziteekayo mu mbeera efaananako bwetyo, naye nga ffe we tuli ku lw'Omunnayuganda, ffe we tuli ku lw'ensi yaffe, ffe we tuli okulaba ng'ate amawulire tugakutuusaako wootali mu mbeera efaananako bwetyo, naye nga muzikirize ne basponsors baffe nabo tubabategeeze abatubeererawo okulaba nti tusobola okubeera nga mu buli mbeera tuyimirirawo. Njagala okusooka okwebaza aba Sozo Properties. Sozo Properties bo bagula ebintu ebikozeeko eby'omu nnyumba, restaurant, gym, properties ng'amamotoka, amataka nga biri mu layini oba mu makubo matuufu, oba nga wetugamba ebirala ebikozesebwa mu bulamu bwa bulijjo nga biri mu mbeera nnungi nnyo. Basangibwa Kireka Kamuli Road, n'ennamba z'essimu we ziri awo wansi. Banoonyeeko ku Facebook ne WhatsApp namba yaabwe eyo mpolampola, ate era ensonga zibeere nga zinyuma. Abakato Acra Construction bano kye bategera kwe kukola pulaani y'ennyumba eya buli kika ku mutendera gwonna. Abasangibwa Nalukolongo nabo ennamba z'essimu we ziri awo, kuliko ne WhatsApp. Bakola biodigester oba septic tanka. Abantu nno ze beegulidde ensangi okukozesa, naddala bano abalina space entono nnyo, teziwunya, tezirya ssente nnyingi. Genda oteese nabo ng'oyita ku nnamba z'essimu ezo oba banoonyeeko e Nalukolongo ku kizimbe ky'Amakanga. Mu mbeera y'emu Abaziwa and Sons, bano ba suppliers b'ebikozesebwa mu kisenge. Essaawa eno mmanyi nti okyebase, naye obuliri bw'osuzeemu bufaanana butya? Blanket okozesa efaanana etya? Bed cover, duvet, amasuuka, towel ne kalonda yenna bifaanana bitya? Biri mu mbeera ki? Oyinza okuba olina ssente naye nga tomanyi wa bijja. Ziwa and Sons baba baguddewo, bali ku Mukwano Arcade, oba nabo ennamba z'essimu osobola okusigala ng'ozifuna wansi awo. Mu mbeera y'emu Abakasamitala Cargo and Logistic Company, wano we tuli ku kisaawe, bo ebintu baba babijja edda e China ne babituusa mu ggwanga Uganda, ate era ne babeera nga babijja mu ggwanga Uganda ne babitwala e China mu bibuga eby'enjawulo, era nga basangibwa ku Total Shopping Arcade esangibwa kumpi ne Jesco Plaza mu kibuga downtown. N'ennamba zaabwe ziri awo wansi, kuliko ey'e China, kuliko ez'e Uganda. Beeyune mu mbeera ey'okusaabaza ebintu byo mu budde. Mariam Massa, mukyala muyimbi, mukyala muzadde, ensonga z'abaana azitegeera nnyo. Ku YouTube Mariam for Children, Facebook Mariam Music, ate era ojja kubanga oyongera okufuna ekirungi mu ebyo bye nkugambye. N'olw'embeera eyo munzikirize ate nyongera okubatuusaako ebifaananyi nga ebifaanana ebinaasukka ku bino.
byonaabulayo mu vidiyo eno. Nkusuubiza nti ate tujja kubeera okulaba nga twongera okutemeratemera ebinaabira ate bikugattako mu mbeera ey'okumanya ddala ki ekigenda mu maaso.